Naye nga sina kye nga n'endongo ngikuba nga sina kye mmanyi. Olwo weewaana. Mathias Walukagga ye ne bamuli Katumba mu Jupiter Productions. Bambi. Ne bandabirira ne Moses Lubwama ne mbeerawo ne njiga ne bandera. Bambi. Engoye ennyambala z'abakulu mpya ze bambadde mwetugga nali wampisa nnyo Hajati. Kwegamba baakulaba nga osaana okuyamba. Kati we byaggwayo olwo ne bampereza mu mikono gy'omwami Kakooza Ronald. Olwo nyingira production. Olwo Kakooza Ronald ate abagasse bakoze Vision Heroes. Olaba omwaka ogwo. Nkulaba. Walukagga amaze okufuna ebigambo boys. Watalinaawo tugenda okukola ekyeddalu ne Sebbaale talinaawo tugenda okukola enganda teziyamba. Kati Vision Heroes ngikolera oluyimba lwagifuula Vision Heroes. Luyimba ki? Kampase mu kyalo. Popozi bali mu basatu. Kiweewa, Walukagga, Sebbaale. Era gwe oluyimba olwali award, olaba ennyimba ze nasookako nti zaali z'amaanyi. Z'amaanyi, weewaane. Ekiwuka eky'eddalu kyali award. Nkoze Kampase mu kyalo award. Naye nkola enganda teziyamba Dr. Sebbaale. Ne luba nominated. Olwo ntandika kusoma production, nfulumye. Otyo. Kati we namala ebbanga eryo ennyimba tukoze nnyingi nnyo, Kiweewa, Sebbaale, Walukagga, abo be nasookerako aba Vision Heroes abaali bamanyi bye ntegeera, bye nsobola. Abakukwatako, ya. Omuli baagikyola, baakibuuka, kaalo ka Buganda, ezo zonna nnyimba zange. Kizito waatweyungirako. Baaba. Ng'amaze okutagala mu bibbandi eyo. Ali ludda wa ye kati? Waali alina group agiyita Mwagala Productions. Ekola Wamma alina mu Mwagala, gyalo. Kati naye waatweyungirako Jackie. Naye tumukolera Kalyonso. Olaba nti mpeza. Nkulaba. Abayimbi bajja ab'enjawulo nga muli Katumba najja ne mukolera oluyimba. Bwe zira wajja ti nnyingi nnyo ng'olijjeko bano abaana abato. Olwo kindaga nti ebintu bino Obisobola. bamukaabye yajja ne tukola, alina oluyimba lwe simanyi ettamiiro. Olw'ettamiiro. Lino ttamiiro, ezo zonna Nalwo yali mwe luli ava mu omwo. nnamba. Kati ebbanga eryo ne tujja nga ttambula bwetyo. Ne ntambulamuko ne ŋŋenda ebweru okukakasa bye nsomye, bye njize, byebyo bisomesebwa ne mu bitabo. Kati mba ndi bweru naatera okudda, tubeera ku social media, mpulira ku radio waliyo oluyimba bakoowu, waliyo sigwa jjajjaawo. Nazisanga zimaze omwezi nga mulamba nno nga zikutte akati. Noma bagamba ow'emisinde gye ne bw'atasooka ku layini ya maaso. Ne tugenda ne Kiweewa, nakomawo namala ennaku nnya oyo bbiri gumu, bbiri kumi na gumu. Bbiri kumi na gumu. Kiweewa ne tugenda tukola oluyimba Olwo batuggudde kuba baatuggala bbiri, bbiri kumi na, bbiri mwenda awo. Mwaliwo bulungi nnyo. Nga bamaze otuggula. N'olunaku lwe baatuggula, nze banferera gaaja. Ebyo nja bikunyuza nga tuvudde ku ntebe. Kaakati bwe nsangayo bakoowu ne sigwa jjajjaawo, nga zikutte akati. Kiweewa ali mu kasonda bw'ati, awandiisa ani anankolera, agenda okulaba mu biru yatonnye ku e Buganda, e Buganda. Ye. Nga tugenda tukola gundi okuze. Olwo mukolera wa ebyuma obirina studio Ebyuma ogirina? byaliwo, nabireka mu kisenge ewaka. Kati namusa ne mutwa mu Dream Studio, nakubira omwami yawe ne mugamba nsabayo obudde nkole oluyimba. Nagamba, smart jangu okole, kuba yali mukwano gwange nnyo, era nga mpita ne mbakola ennyimba ez'akadonkamu. Bwe ŋŋenda, ziri zimaze omwezi nga mulamba, tukola gundi okuze mu wiiki emu. Lwali lumaze nalwo okulumba ziri. Luluwa luno gundi okuze. Gundi okuze. Lulumbye bako unesigwa jjajjawo zonna zitambulira ku level emu waggulu. Safama Radio Uganda program Kadonka Mujo kyalimu essaawa ziwerera ssaawa ttaano zennyini, ebula essaawa emu, kiba kitegeeza nti mukaaga gwennyini ombonvaako. Nabagambye nti leero ebibuuzo byammwe nja kubita, bijja kuba bingi, mubuuze abantu bano nange mbeeko bye babuuza, naye nga ekibuuzo kye nalese mu ddiiro kyengenda okubuuza oluvannyuma lw'obulango n'oluyimba lwe tugenda okuddako. Ne Buyondo. Mwami Buyondo, si Buyondo. Amba sikuwadde ekitiibwa. Mwami Buyondo. Wanjaje. Naawe watoloka mu ssomero okutandika okuyimba? Nze saatoloka mu ssomero. Okuyimba kwange nkutandise ntegeera bulungi. Okoledde mu studios meka kasookedde otandika okukola? Nakakolera mu studio 2. Eya eno? Eya Mubiru Smart. Neya? Newa Pademan Audio 1. Oyo nga mumanyi nnyo mu bandi n'ezo azikola. Azikola kati olumu, era nayo studio anti kati studio oyinza okukolerako mu studio naye ng'era oluusi ate si yabikoze. Mubiru asobola okugamba nti kati oluyimba nga bwe nduwulidde, tugendeko ewa Pade tuwulire. Naye Mubiru alina kyeyayogedde nti no mukwatagana mubeera nga ttiimu, Nga ttiimu. n'atuna mu luyimba lwo. Abamu ate bo mpulira bakayana ne bagamba nti no, we bawaayo ennyimba zaabwe bazibba, ogenda okuwulira nga baziwadde abanene nga bazifulumiza mu birumbu. Ogwo omulimu gwammwe, mubba ennyimba zaabwe.